Eri bakulembeze bannange, oluvannyuma lw'okutunuulira okulonda kuno okutegekebwa nga kubanga kwa kuwuddisa bantu, kubaziba amaaso, tugenda mu kulonda naye nga Museveni asazeewo dda wiiki nyingi oba mwezi oba myezi ani agenda okulonda. Ne tugenda mu kalulu, abantu ne bajogebwa, eddoboozi ly'abantu ne livulugibwa, naye ate ne tuvayo ne tugenda bugenzi mu kalulu kalala. Kibanga ekigamba nti tuzze wano ne Museveni alage naddala amawanga agavugirira Uganda sente nti okulonda kubaddewo era awangudde. Era twayogeddemu ne bakulembeze bannange ne tugamba ekyo tekigenda kugenda maaso bwekityo, eyo sigi yegenda okubeera emanya y'enkoko. N'olwensonga eyo, obubaka bwange nga nze eri bakulembeze bannange buli nti bwe tuba tugenda mu kulonda, tukyuse enjiri yaffe nga tugenda mu kulonda, tukyuse message yaffe nga tugenda mu kulonda. Abantu baleme genda mu kulonda nga basuubira nti tugenda kulonda kati omuntu atuyambe. In any case, ti ne bwe baba balangiridde oyo gwe bagadde okulangirira ng'ali ku ludda lwaffe, kitono kyasobola okukyusa Museveni bw'aba nga yakyatufutubaddeko. N'olwensonga eyo, tugende nga mu kulonda, bwe tuba tugenze mu kulonda, tugende mu kulonda nga tumanyi nti tugenze mu lutalo, nga tumanyi nti tugenze kuzoganya, era nga tumanyi nti tugenze kuwagala bantu. Tugende mu kulonda nga tunuyidde ebintu bingi, naye okusingira ddala okulonda okwo kuyinza okubeera emanduso egenda okutwala Museveni, kuba buli kulonda Museveni akola ebyobuswavu bingi nnyo, buli kulonda Museveni amenya amateeka mangi nnyo, ajoga Bannayuganda bangi nnyo. Ekyennaku, abantu ne basigala nga tebalina kye bakoze okusinziira ku kye baba balina okukola n'okusinziira ku joogo lye baba bataddeko. Ekirala ekyokusatu, njagala obbasaba, bakulembeze bannange, tukwatagane, tukolagane, kubanga tulina ebitugatta bingi okusinga ebitwawula. Naye ate nga nekitugattira ddala ekisinga obukulu, ekisinga byonna byonna byonna, kyekyokuba nti fena tuli basibe, fena twagala kujjako Museveni. Tuyinza ogenda mu kulonda nga tuli babibiina byanjawulo ne tulumagana, okwawukana mu bibiina oba okwawukana mu bakandidati, nekijjawo ekifaananyi ekikulu, nekijjawo mission enkulu ye Museveni kiba kimukolera. Nkiraba ebiseera bingi mufe abakulembeze, naddala abo abali wansi waffe ne mubawagizi baffe, nga ne bwe tugezaako okukwatagana bo tekibakolera. Njagala obategeeza nti buli tulumagana tuba tuyamba Museveni. Tetwetaaga kuba ba mukwano, tetwetaaga kuba nga tukubiragana essimu, naye ate era tetwetaaga kulwanagana, kuba Museveni ayagala nga tulwanagana. Infact, ajja kuinvestinga kyamaanyi nnyo okulaba nga ateekawo okubagana wakati waffe, kubanga kitusala speed. Fe abakulembeze tuyinza okuba tukwatagana. For example, nkyogeddeko mu Luzungu wano nti olumu tukyaliragana n'abakulembeze, naye ate mmwe bannange bakulembeze bannaffe, naddala abatuli wansi, mukifuula kizibu ffe okukwatagana, mukifuula kizibu ffe okukolagana. Buli otakinga step okukolagana, ebigambo ebiba gye muli birina kuba nga bituencouraginga nti ekyo kyemukola kituufu, kubanga kituufu. Naye ate bwe tukwatagana, ate mwe ne mulufuula lutalo wakati wammwe, mubiba mu bikalu bya bannange, muba mutulemesa. Ffe tumanyira okwekubira kasimu ne tunywa ne kacyayi, naye kati gwekuba akafaananyi ng'oli wa NUP, mbadde ne Dokita Besigye, ate ng'amanyi nti oli ttaano wange, naye naalaba ate ng'owandiise booti, olowooza abataneekengere abaffe? Gwekuba akafaananyi nti nookola naye netukwatagana naye, naye ate nendaba nga obubaka obuvudde gyoli buli negative, mba sigenda mwekengera. N'olwensonga eyo, mukutukaluubiriza bannange, mutugondeze okukwatagana, kubanga mulwisa okula kwa Uganda. Obubaka bwange obusembayo nja busindika eri Bannayuganda. Okusookera ddala, mujjukire nti muli ku lwammwe, muli ku lwammwe. Mulekerawo okwesiga okulonda kwokka, kuba okulonda kwokka tekugenda bayamba. Elections alone will not help you. Our recent history has shown us. So tulina ogenda mu kulonda nga tulina ebirowoozo ebyenjawulo. Mumanye nti tujja eyo okulonda, tuba tuzze bagatta, tuba tuzze kubawagala. Okusingira ddala okulonda, tulina okugenda mu kulonda nga tugenze kuzoganya. Tetukyanguyiza Museveni kubeera tituvudde mu kulonda ate ne tudda mu kulala. Bwe tutyo ffe nga ffe ekyatuleeta mu byobukulembeze, twajja kusitula maanyi g'abantu, kyetwayita people power. Naye people power yemmwe. Ffe nga abakulembeze tusobola okulaba ekkubo ne tulikwata namwe ne tubayita, naye ate bwe mutatugoberera kwata kkubo eryo tuba tetukola ki, tetujja kumalako. N'olwensonga eyo bannange, bwe tubasongeranga awantu mukole ekyetaagisa. Ekirala nja kubasaba musitukiremu, musitukiremu buli we musobola, buli wava message oba evudde wange oba evudde wani, kaseba nga message yakuzoganya Museveni kumujjako, mujettanire, musitukiremu. Mu mbeera eno njagala n'okwebaza abaana b'e Busoga, abaana b'e Jinja, mwebale nnyo okwebereramu. Eyo ngeri yokka esobola okujjako Museveni. Kale nammwe bwe mulabanga bannamwe nga basituse, oba baluwa bwe basituse, Uganda yonna esituke, oba b'e Buganda bwe basituse, Uganda yonna esituse, oba b'e Kabale basituse, mwenna musituke. Engeri yokka gye tugenda okusobola okutaasa eggwanga lyaffe. Ensonga lwaki Museveni ajjayo ettemu n'atemula abantu, kubanga munnange akimanyi nti eyo engeri yokka yokka bannakyemalira gye bagenda, engeri yokka yokka bannakyemalira w'e Sudan gyagenze, engeri yokka yokka nakyemalira w'e Sri Lanka gyagenze. N'olwensonga eyo bwe mulaba nga bannammwe bayimukiddemu, nammwe musitukiremu, basebo ne bannyabo. Nja kumaliriza nga mbasaba, kubanga kwekubadde okusaba kwaffe, bwe muba mwekalakaasa, mwekalakaase mu ddembe. Bwe muba mwekalakaasa temukola fujjo. Ffe yenkola yaffe, tukkiririza mu kwekalakaasa. Nkiddamu, tukkiririza mu kwekalakaasa, era tubakunga mwenna, buli alina omukisa yekalakaase mu ddembe. Neera tubategeeza ne gavumenti eyo tugitegeeza nti wadde ffe abantu bagamba kwekalakaasa mu ddembe, tumanyi nti ekiseera kijja kutuuka nga abantu bakooye bekalakaase mu neekalakaasa yonna yonna ng'etaddeko n'eri eya kaali. Ba Museveni bekalakaasa na mmundu. N'olwensonga eyo kiyamba bo, kiyamba mwa Museveni ne gavumenti ye obutasindikiriza bantu ku levo yakwekalakaasa na mmundu. Maliriza ng'era nkunga Bannayuganda mwenna muorganizinge mu mbeera yammwe, oba muli mu kibiina kyammwe kya byabufuzi oba temuli party, kuba bangi nnyo tebali party. Naffe aba NUP twasooka kubeera People Power, era njagala nnyo bwe tuba tukola ebintu tobikola just nga wa kibiina kyo. Bwe tuba twagala okujjako Museveni, ebyafaayo byonna byonna bitulaga nti tewali kibiina, era twakyogerako nti tewali kibiina kyonna kigenda kujjako nakyemalira nga kiri kyokka. Ekibiina kyonna ekigenda okujja kigambe nti ffe nga ffe ffe tugenda okujjako nakyemalira, baba bakusudira. Muba mulina kukwatagana mwenna, ate si bibiina byabufuzi byokka. Tuli wano nga bakulembeze, naye muli eyo Bannayuganda bangi nnyo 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 abasobola okwekolamu omulimu. Mugende mu maaso nga mwekolamu omulimu, tubawagira mu buli ngeri yonna yonna. Nammwe Bannayuganda, Munnayuganda yenna yenna abaako kyayita, abaako message gy'abatuusaako nga yakuzoganya Museveni, mumwegatteko, naffe tujja beegatta. Kate naffe bwe tubayita. Bw'oba tolina buyinza, ova otya mu mbeera y'obutabeera na buyinza n'obufuna? Oyo yabukuwambako asobola kukutegekera akalulu akakuwa obuyinza bumuveeko bugende gy'oli nga yabuwamba buwambi. Kyebabadde batulaga mu kulonda kwonna kwe tuyiseemu, babadde batulaga nti obuyinza obusalirawo eggwanga lino ffe tubuyina, ffe tusalawo ani anaasalirawo eggwanga, si mmwe. Kyebabadde batulaga, abantu ne bakuba akalulu n'okukakuuma ne bakakuuma, n'ebivuddemu ne birabika, ne bagamba nti aa, ne balangirira ebirala. Kati gwekola kyoyagala, bw'oddukira mu kooti, ekivaayo kyekyo omuloodi kyayogeddeko nti ne kooti nazo ziri mu buwambe. Ate babiwamba, tulaba kooti amagye gagirumba misana ttuku. Kooti gyetuddukiramu, Black Mamba zagirumba ne zigisaanyaawo nga tulaba misana. Palamenti gyetuwoza tulina palamenti, amagye gagirumba ne gagiwamba nga tulaba misana. Abamu bakyali ku migo, abakubibwa mu palamenti ne bamenyeko emigongo. So bakulaga nti temuyina buyinza, ffe tubasalirawo. Kati bye bazze batulaga mu kalulu konna bwe tugendamu, kyebagezaako okutulaga bwe balaba nga kubanga baagala ensonga lwaki bategeka akalulu, baagala kweraga eri wabweru nti nabo bayise mu mbeera y'akalulu. So kati basobola okusalawo ako mukabalekera ako nakali ako mukabawe basobole okugamba nti aa tutegeka olwo, ate nga mwemuli mu palamenti, namwe mulaba mwemuli. Kati bwe tubawangula lwe mukayana, bwe muwangula temukayana, naye nga temwawa sibuzimu bebakkiriza nti ako kabakatwale nakali kabakatwale. So ffe tulowooza era nga kyetukunganiddeko olwaleero nti akalulu tetujja kukkiriza kagende mu maaso bwe katyo nga balimba nsi yaffe nga balimba n'abebweru. Tetujja kusigala nga tukola nga bye tubadde tukola, batubbye batubbye, babakutte babakutte, munnange. Aa, tetujja kugenda mu kalulu kulajjana. Bwe tuba tugenze mu kalulu tugenda kubuulira abantu abali eri abaagala enkyukakyuka beekolemu omulimu okulaba nti obuyinza bwabwe babulwanirira mu kalulu. Tetulaga ate abantu bwe tubanga twegasse ne tugamba ensi yonna nti enkya kino kyekirina okutambula, fenna ne tukyegatiramu ne kitambula. Bami Museveni wakoma teri maanyi gasobola, ne bwaba n'emmundu ezifaanana zitya n'ebimotoka, nga tusazeewo eggwanga lyonna ne tusalawo nti aa tetukyatambula na kino, tukiyimiriza, kijja kuyimirira. N'olwekyo ndowooza eneetegeka yeetambule tulabe, kubanga bwobba akalulu tobba bantu, abantu basigalawo. Abantu bemwalaba esolo tibali bonna bemwalaba gyebali, ye tayinaayo. So bwe tugamba nti Soroti eyimirire, ejja kukola ki? Ejja kuyimirira, kubanga bagireka ngaetambula tabalina. Ate naabo babalanga ababe lwakuba bakyamulaba nga yayina ensawo omusobola okuva ensako gye bajjamu akokulya, naye bwe balaba nga nekyo takyakisobola, teri ajja kumubeerako. So tuli basanyufu nti olwaleero Bannayuganda ffenna bandowooza zonna tujjeyo eddoboozi nti tutambulire wamu, tusooke tulabe nti Bannayuganda obuyinza bwabwe bubaddidde.